Yes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim Mukasa gemanya gange eranga yonajo sinziro okubanga otulaba nkwanirizaako eyakategatako omwaka tuli mu 2020 eranga so far the first half of the year tujirimu emyezi omukaaga egisookera ddala kituntundu ky'omwaka 2020 tukirimu. Twebaza Katonda olwabo abakyali abalamu naffe abakyali abalamu tukimwebaliza era ne tumusaba atukwatireko mu mbeera gye tulimu ey'okugezesebwa wano ne wali kubanga okuva omwaka guno gwatandika ebisoomooza bibadde bingi nnyo. Wondabira wano tuli n'omuyimbi John Black gwe tugenda okubanga tunyumyamukko naye ku nsonga ezitali zimu era nga tujja kutunuulira lockdown, tujja kutunuulira quarantine, tujja kutunuulira music we, tujja kutunuulira n'enteekateeka ze mu music nga kw'otadde n'ebibadde bibungeesebwa mu mawulire of course ku social media ne mu mikutu egirala bingi nnyo. John Black olambugamba ki? Bulungi muganda wange. Oli steady? Steady. Kiri kitya? Kiryoke mukago okoba otya? Waze bulamu bulungi? Likonera kukyanga oluganda azifu twaidi lusoga. Bulamu bulungi kodeyo. Tuliyo mutya? Tuliyo balungi baba. Buti abantu bonna balinze okutegeera oli mu mbeera ki lockdown ekubisize etya kitambula kitya? Embeera gyendi munungi. Lockdown tebaire nangu aisokerera ezira yagisuubira. Naye singira ddala tobaza Mukama nti tukyali balamu. Yes, oba n'obulamu buli kimu kisoboka kubanga obulamu bwe bugagga. Okay. Yes sir. Lockdown eno obadde okukipinze etya? What do you do? Yeah, mbadde before nga muzeeyita nalangirira ku lockdown nali mu studio nga nkola ku album yange era mbadde nga mu studio nga nkola nfumba ennyimba dende bino ebiseera nga ofunawo ko alina emmotoka eriko stiika nga asobola okuvugako nogana n'omitinga producer kwa service nga ba producer basula kumpi ne studio bo batambula obutambuzi kiba kibangwira so nga ngenda nenfumbayo ku nnyimba producer nga Big Devi Bomba Atini Digibawa. Yes, kufumba kubanga kati saa zino gye tulina okukozesa okufumbira ddala music kubanga ebiseera tubadde nga busy nnyo ozungodde eri n'eri saa zino kituwadde naffe buli kimu kiba na advantage ne disadvantages. Advantage gye tulinamu tusobodde okufuna obudde okutereeza ebyo ebyali tebinnatereera n'okukolera ddala music omulungi music ate nga mungi. Okay. How have you been surviving in the lockdown in terms of monetary earnings, in terms of survival, kulya, kunywa, kusasula nnyumba, n'ebigwa tebiraze nga kw'otadde n'abakwetoolodde nga baganda bo, maama, taata, n'emikwano? Ekisooka ddala nebaza Mukama nti yagenda okujja lockdown twagenda ogigwamu nga nsobezeewo ku kasente akali mu kunnyamba ogiyitamu era nsaba Mukama ansobozese ngiyitemu era ebizibu tebyebeereka ebizibu bijja naye tuba nengejembirwanamu ng'omusajja ebizibu bisanga musajja. Yes, savingawoko saving seed nofuna ku kyokulya ekyokunywa neza studio amafuta kutwaliza amusiri sibadde bubi mweno lockdown tempisiza bubi nnyo. Thank you. Omukulembeze w'eggwanga abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo baavaayo ne bakubira omukulembeze w'eggwanga omulanga ku issue y'abalina loans mu banks, ku issue y'aba tenant, landlords versus tenants. O surviving otya okusobola okubeera nti teweenyola na landlord wo in terms of paying rent? Ekisookera ddala nebaza Mukama nti landlord wange kati twetegeera kubanga kati mazeewo mwaka nga mulamba so twetegeera yate njazisasula era yangamba John olina okusasula but I can give you time then mba muzeemu okukola nosasula sente zange then nange okwewala okuba nti bwenya akatono kennawe nsobola ne musasulako kemusasula then endala nazimanja. Yakutegeera in terms of what? In terms of being nti oli muyimbi oba oli muvubuka muto oba being nti oludde ku nnyumba ze? Kisokera ddala ndudde ku nnyumba ze. Ekyokubiri musasula bulungi tetwesikangako. Yes, then ekyokusatu akimanyi ndi muyimbi era kitegeera tetukola. Ekyokuna era naye ava jjinja musoga munnange.
mubiresemu okweterana Mnazena naida bwide basoka kweterana najjo kubonanga dokita ye na avaidinda so twagemagana yakusalira ku kabola tansalirangako tosamu kubayo kamantu owaye ntoleramu kwa kabola nkenderezaako anti yena era kyaida okubakira nti yena okuzimba bafuna looni so bona babali bubi abantu bona balyenze okutegeera issue ya looni obaire ku ni looni mu banka yona nga olina okugisavisinga mu season eno nze nzira looni nkuze nga looni ditwala abantu emisinde antu balumuka misinde banka ewambye ebintu kati nditiira irala nzitiira ddala looni zo nzitiira ddala era ate nabeewola sigamba nti okwewola kibi but embeera sometimes nanze munange sinabeerayoko na kalooni mu banka just obubanja obubeerawo nti Ibra kubanja ataano gundi wano zo ziba nyangu mweyiiya naye banka tulina business yammwe y'abayimbi mulya advance ne bakubookinga ng'olina okuperforminga mu March sente n'ozifuna mu January olina performinga mu June oba July n'ozifuna mu March oba May abantu abali bakuwa akasente kaabwe ng'olina okuperforminga between lockdown till to date obakoze otya abantu abo twacommunicatinganga kuba kino ekyaga hoteri yali akisuubira nange naye netegese ofuna ka balance kange ngate nabo betegese okunfuniramu ddala ka profit so embeera eno we yagwawo ne bagana John Black ebivulu biguddewo waliwo yankulako nanga akasente osobola okukazza konze ne mugamba olaba nsobola okukazza mwene embeera yali ayagala okazzeeyo yagala nka ne mugamba nede kyetuba tukola katulinde embeera eggwewo wemala okuggwawo ojja kuddamu otegeka ennaku endala nze nja kubaawo nyimbe because naye ka balance nkaagala nali nakufunira emirimu e Bulaaya egiwererako ddala besides me gwe bapromota be Bulaaya obadde bawulizaako omuli Richmond n'abalala bapromota mbadde njogera nabo mbadde njogera ne Charlie bamuyita Bossa then nenjogera ne Mosh Alim ne Jose Jobslink ne Mabo bami Mabo webale nnyo byonna bye bankola yanyambirako ko mukwano gwange yali waliwo bye yalimu awo naye nanyamba so big up to Mabo we Germany tucommunicatinga because nabo balina otuwulizaako abamu batidde balowooza tusobola okyuka naye mune tesobola kyuka because naffe twagala okutuukiriza gye emirimu gyaffe gye tulina okukola era bwe tuviira mu bino tujja kukuba endongo. Thank you. Njagala kutumira n'okugumya promoters ab'enjawulo e London awo okuli Richmond ne Mary Ngabire balina entujjo ya John Black eno najiri wakati ya 100%. Inshallah everything will be kawa ngensi ezemu okukola. Richmond laja upon yourself mugana nge sorry Richmond wafiirwa sister wo kitalo nnyo muganda nge Jobs Link nawe nkimanyi oyina enteekateeka y'amaanyi ey'omuggundu ejja omwaka 2020 show egenda okubanga ejja kumenya London ate ejja okusemberayo ddala e London mu byafaayo bya London mu music w'abana Uganda so nawe nkutumiddeko nnyo enteekateekayo Moshalim nkwagala nnyo kyakabi nnyo muganda wange ne ba promoter abalala Mutenza laja upon yourself nabalala mbagala nnyo kakati John Black nga tuvuddeyo eyo e Kampala olunaku olwaleero tewaliwo kabonero konna kalaga nti ebivvulu binaggulwawo okutuukira ddala omwaka ogujja akabonero tuyinza kafuna mwaka gujja kalaga nti ebivvulu byakuggulwawo ate it is the way you people have been surviving weteeseteese ti okusurvivinga emyaka ebiseera ebiddako because wali wa savinga but kati ojjayo bujja tozzaayo so weteeseteese otya eje neteeseteesemu kuba tetumanyi bino bwe binaggwera naye ate tetulina kubula ku bantu kati ngeje neteeseteesemu kusigala nga nta ku buyimba kati mweno period nkimanya ntu ebiseera ebisinga ebidandali byaffe tubadde tubikuba bala kucakaza abantu banywe banyumirwe so right now kati mweno period kuba tulina essuubi nti tujja kuma tuve mu lockdown tuddemu tukole naye era tekitegeeza nti ogenda sirika busirisi ku bantu nja kutangayo ka music mpola abantu bawulirizeemu nko kuba waliwo obuyimba nga oli asooka okugamba naye eno kana akayimba period tekajja kukola because of this and that antu baagala bidandali kino ki kati waliwo obuyimba bwendi mukuta waliwo abagenze n'aka streaminga
funayo ku kasente online. Yes, era bannange mwenna abali eyo buli woolaba oluyimba lwange ku YouTube manyi olina akasente koli mu kumpa nange okubeerawo ng'omuyimbiwo. So engeri yokka gye tulina okutaamuka music mpola mpola ne tuzzaako ku kasente nga tetugenze mu bivulu. Era nkubiza ne bayimbi bannange bonna just ba streamlining bino ebintu. Ennyimba zirimu ssente ku YouTube buli wamu, Apple Music, ezo streams zonna zisasula. Yesu na streamlining bintu yo mu ngeri entuufu mweno period we tusobola okubeera abantu abagisitubawo omuziki omulungi nafe batuwagireko nga basinziira ku online music. Okay. Omulungi atulaba Ibra K Mukasa gemanya gange tusinzidde Kampala mu ggwanga Uganda. Era nga wotulabira abantu tuli n'omuyimbi John Black aka John Kasada. Omuyimbi omuto omu ku bayimbi abaliko of late of course. He is doing very well musically. Era nga tusazeewo tuwayemuko naye wali wali ensonga nnyingi ezibadde mu mawulire. John Black of late obadde nnyo mu mawulire mu bubi ne mu bulungi. What went wrong mu bubi? Ya kiringa n'amaka ebiseera ebisinga babeera n'obutakkaanya nti maama ne taata n'engeri gye basobola okumalawo bw'obutakkaanya tekitegeeza kufuluma kuyita abantu oba kuyombera wabweru because ebiseera ebisinga muba mwolese obuziina bwammwe. Kyova olaba ebiseera ebisinga abagana bye bafunamu obutakkaanya baba advising bagende mu kisenge oba bafune omuntu abatabaganya like nemumalawo obutakkaanya because ebiseera ebisinga buli wemugenda wabweru muba mwerabisa ng'enjogera y'ennaku zino bwegamba. Sala obutakkaanya obwaliwo ne management yange naye ate nze intentions zange tezaali kukitegeeza public kubanga era kimanyi bayimbi bangi abafuna obutakkaanya ne management zaabwe naye ne biggweera mu bo n'owulira nti Shiba ne Gundi Shiba ne Jeff Shiba n'ogenda owulira nga biweddewo so ebiseera ebisinga kinyuma nnyo ne mukimalirawo bakino kyexceedinga ate ebintu ebimu like ebimu sijja byogera because balina family nange nina family. Sometimes ntunulirayo omwana we oba mukyala we oba taata we oba maama we naye nga kati saa zino ekiriwo obutakkaanya bwaliwo era kyova bamwawulira nti John Black ayebase ne mukazi wa manager we biki naye ng'era nammwe mumanyi abamanyi waliwo bye ntasobola kukola. Yes, sebaako na mukyala wa muntu. Then kati n'ekirala ekyaliwo nti ebizibu bingi ebyaliwo Ibra. Yes, byo bituufu byonna bye walaba byaliwo naye neŋŋamba kati ekitasobose kankite nkole ekyeyongerako ekisinga nti ffenna tulina obulamu Mukama aba akuwadde obulamu osobola okukola era nozaayo bye biba bigenze. Banyamba nnyo naye era tweyamba nnyo. Kati akaseera katuuse ne tufunamu obutakkaanya ate ne butagonjoola. So buli omu n'agamba buli omu n'ayagaliza munne ebirungi ne tweta mu mbeera ennungi. Naye lwakuba kati YouTube yange yo bagitwala nagezaako gizza ne bagitwala social media nazo baali bazitutte neŋŋamba temujja tula social media zange because eringa kaduka kange ID yange. Nenebaza Mukama nti nalwana nnyo era naye nanyamba nnyo era naye nkwebaza nnyo nti wambeererawo mwene embeera ng'oyogerako nabo bannamawulire abalala bategeeza embeera ezaaliwo. Naye nebaza Mukama nti at least nafuna social media zange Facebook, Instagram, Twitter byombi lina yadde nga gundi YouTube naguddewo mpya because yo bagiganira olw'ensonga ezimu oba endala. Naye ngamba no problem. Bagamba Jova toyombe gy'otera okudda nali saagala nnyo kuteekawo mbeera ne ngamba kyensoboddeko nkikoze kangende ne kino ekitono ekirungi nti nkyali mulamu ate byonna bikolebwa mulamu. Yes, kati kyekiriwo era abantu nja bategeeza nti namba ya booking saa zino boogeze ku social media zange zonna ku Facebook, Instagram. Namba ekwasaganya ebya business ya John Black. Era omuntu yenna gwe nawe n'adiiringa ne bambadde nkolanga nabo akaseera ak'emabega ojja kuba odiirinze nabo at your own risk because I'm no longer working with them. Yeah. Yes. Thank you. Many questions will arise from what you said. Menya biseera bisinga ndaba comment z'abantu awo Ibra leko omuntu anyonyola amaleyo leko omuntu amala anyonyola amaleyo and a lot of stuff. Mbebaza nnyo abalina concern eyo era I'm working upon it.
with my management abanzirukanya nga kotadde ne the almighty God. Kakati John Black abantu abalegadde okumanya first and foremost bwe baganira YouTube yo did you take the legal action? Era bwe baba taking a legal action, what happened? Yeah, nagezaako naye Ibra before all this nga sinayingira mu music industry twali bakyali n'abo bakyali twali bakyali era nga tukwatagana. Mama waabwe ampita mutabani we, taata waabwe ampita mutabani we, mukyala waabwe bakyala baabwe bampita bawafa omuto w'ebityo kitegeera. So nga waliwo oluganda olwaliwo before all this. Yeah. So ningamba nagezaako ne tula ne muzi meeting ez'enjawulo lwakuba muzi meeting nti we twali tugezaako kuba waliwo bye twali tutuuseeko nga ndaba bijja kumfevalinga nga nawe bijja bafevalinga 50-50 kuba bali bagamba tutwale ennyimba twale YouTube nga bagala babitwale mbawo YouTube channel yange mbaweko n'ennyimba ezimu nga bagana nabo basigazeeko kasente akajja babeesaawo. Nimbagamba ekyo kiyinza obutabakolera but singa mumpa YouTube yange eno ne social media zange ne muzimpa ku sente zinaava ku streams waliwo percentage gye mujja okufunako. Yes, kubanga ekyo kitegeeza niyo mba ntadde akayimba kati nga we ntadde lubiri ne kakola sente ndabo nja bbawaako okusinga obbawo ennyimba ng'ennya enyimba ezo akaseka zijja kutuuka tezikya nga abantu views tezikyeyongerayo. Ati ne mbagamba omujja kuba mufiirwa ate nga nange njagala tubeere nga tulyoke nga twesanga twebuuza. Ne bakkiriza the second time we bajja ne bagamba tetwagala kulaba kifo kye twagala osasule miliyoni 5. Gano gaali gaaki 50 million in order to get back my stuff. Nga okufuna Facebook yange gundi byonna ebyo ne YouTube buli kimu. So why not okusasula miliyoni 5 kuwa handles ezo zonna? Yeah, but remember we have been earning, we have been getting. These guys helped me a lot and I thank them. But I've also helped them. Amazima gagalwa. Kituufu. Yes, Ibra onyamba nange ne wentuka noga John nkusomesezza nange ne onyambe ekisoka tutomanyi kyengenda fuuka okitegeera ekyo kyenfuuse ningamba akawogo kakomyewo. Yes, fena tuyagale because you have been there for me. So kati webangamba ekyo nti bagala 50 million nengamba no nengezaako okugendako mateeka naye ndaba nga ate amateeka gatutwala wala ate nga aliwo oluganda lw'instayagala luggwewo saagala taata wagundi alabe taata wange alabe taata wagundi bwati gwe wagiza mutabani we yakoza nengamba no gamazima nanyigamuuko. Yes, nakitwala serious nengamba na I have to protect my brand because for them simanyi mission yabwe yali because when we bali na YouTube channels zange we bali na social media zange first of all bali wazipostingako omuyimbi waabwe. Omuyimbi ayimba bulungi but kiba kinyuma nnyo oyo omuyimbi ayimba obulungi n'omugulayo ebintu bye n'afuna abawagizi be. Thank you. John Black, awe nyini waliwo point eraga nti ebimu ku byakonyeeza n'otambulemu kwali kugamba nti mu lebo ya Black Magic Records bali balesemu omuyimbi omupya tekisobola kunyiiza nekikunyiiza ekiroto kyange naye njabba ne record label eyakabi olaba nga Diamond bwali nga alina record label eyakabi alina abaana Wasafi ekitegeera buli omu agimanyi nange kyekyali ekiroto kyange but ate mabega w'ekiroto kyange nga waliwo ebitasobola kunsobozesa kutuuka kweyo gundi dream because nange nali nga ali mu record label. Yes, nali nfugibwa ng'era omuyimbi yenna ali mu record label. Katasobola kubanga oli signed nga ate naawe oyagalamu record label gy'oli signed naawe obeeremu ne record label yo, you know. Nze nali ndowooza nti I'm the head, I'm John Black, yes, these are my managers. Nekino ffenna twakitandika lumu kubanga nga wanaaba nga wali okola birala nnyo n'onaakola birala togamba naye gwe ojja kukikuba tugulewo company bweti. That was my dream. Kyengezaako tutegeeza nti sobola kunyiiga ng'aliwo omuyimbi omupyazi kyova olaba ondaba wemba ngenze ku gundi nga nkola zi live ojja kundaba nga nzanya music wa Azawi because annyumira music omulungi oli n'aba mulabewo oba omunyumirwa aba amunyumirwa okitegeera. Nze ekisokera ddala njala nnyo okuba saa zino naffe abayimbi abateeka ekasera tulina okukolagana ate tulina okupushinga kino ekintu eno generation yaffe tulina okwepushinga kyobula ajja kunda nga ndi mukuzanya music wa Suspect Laser zanya music wa Grenade music wa Fake Fameka n'obuyimba bwonna ne mbuyimba music wa Azawi Vinka kati ono muyimbi abazze kulwaki ate mba munyiigira.
kakati ekyaliwo just ekyanyiizaamu nti social media zange bwe baziwamba bali bawandikako message etali envumirira ku social media zange basinzira ku mikutu gyokko ejange kiringa gwe Ibra we nagenda kuwolokoso extra nempandikako ebintu ebikyama nti bagamba ate Ibra ate ali mu kwevuma alaluse okitegeera kubanze nekyo posting omibwa bekikinako buzibu because oba ogenza ku pages zange I always post other artists mba pushingirako oli watakayimba nti oba Kibenda atadde ne mu posting naye nange nampostingira so kyekizibu but bali banvumira ku gundi zange ate nga baagala zikyusa sifukezo no mimbi omulala ekitanyuma so ne ngamba ekyo nakyo nekinyiizaamuko then nekyanyiiza kwagala basasula 50 million ate ng'ebimumbireseeyo like naleka waliwo binaleka ne bagamba bino mbibalekedde. Thank you. Yes. Njala tutunuulire mu bigambo era ebyayogerwa ekintu ky'okugamba nti wayagala mukyala w'omukubo okinnyonnyodde si kituufu era tekyaliwo tekisoboka era tekiribaawo abakazi bangi. Thank you. Njala tutunuulire point ya mu ku byayogerera ebirala mulimu point nti wabba emiliyoni ezisoba mu 6 esente zava mu telecom company mu gyetajja kwatiriza mannya neziva ne ku platform mu social media platform neziva ne ku balance omu yali booking okuva mu kitongole ekimu ebitongole bino name with held kituufu over 60 million Ibra kankubuuze oba ng'olina edduuka oba supermarket nga gwe boosi nga gwe bosi gwe wagigulawo like bibyo osobola okwebba okujjako ng'oyagala business eggalewo anti weggalawo kitegeeza ezo miliyoni 6 gyozzeemu oba anagobbye tojja kusobola kuddamu zifuna kuba ne business ejja kubugaddewo nga tokyakola nze singa nkwata mugundi nga nti ngenze nenziba miliyoni 6 nenzeevubika ate business neegwa kitegeeza nti bajja kuba nti bakyala video za John Black anyiza okuba nzifunye nengulamu emmotoka oba nenzimbamu akayumba oba nenkola mu kyonna kyenjagala but business ejja kuba tekya functioning ate kya operating ekitegeeza egudde abantu tebakyandaba. Music industry nekisookera ddala olina okuba nga okuuma brand mu bbanga ng'ogikuumira waggulu ng'oli buli walowooza ajja kulowooza ku John Black. That's all money kati wemba nebbe then mba nensodde ate teri ayagala kugwa. Esente ezoogerwako zino miliyoni 6 sente zaabula zitya? No like ezo sente zisookera ddala nga wokimanyi era buli omu akimanyi sisobola kubba sente kuba that was my sweat. So nga seebaka nzunga buli wamu nzunga mu studio oli mu kuyiiya oli mu kuwandiika nnyimba ze neewandiikira I'm always in the studio struggling to write songs bwemba siwandiika nnyimba oba oli mu kuzunga ogenze gulumbaale wa gyebabakubidde amayinja gye mwebase mu busiisira ensiri ne zibalumirayo biki byonna bino struggling to be someone. Kati nze it doesn't make sense nga nze kati nga nze John Black ate nebba kati nazibbawa nga ate sirina access ku bank account. Esente zina miliyoni 6 ezoogerwako zaabulirawa bakleiminga zaabula naawe claiminga tozikwatangako zaabulira just kati buli omu jasaba yala kukyejjamu because amanyi nti wana meetinga Ibra ajja kwogera kino naye kati nze ekiriwo nze si kyekikulu kubanga ezo sente be bazitwalira be bazirina miliyoni 6 yes be bazirina era be bazitwala but that's little money kusinzira ku sente zibadde tukoze kusinzira ku sente zabadde bafunye. Thank you. Abalungi abatulaba just ekikulu ekibaddewo nti tekyembadde nsinga okufaako just to get back my social media platforms pozi nobo obwerufu wabadde nga tebukyaliwo transparency nga yo tekyaliwo kati ezo sente entono nnyo because we've made a lot of money and I appreciate my fans, they have supported me. Sorry yemba sagala bagamba bijja ba disappointing and the good thing I'm still living, I'm still alive and I'm still working and I'm young. So nsubira bingi ebigenda okujja mu maaso abawagizi bange abembereddewo from the scratch be bakyaliwo ate abawagizi abo bali mu supporting Uganda Music kubanga omuwagizi awagira John yawagira Fake yawagira Grenade yawagira ani yenna just sometimes imagine nembaga kana yo meseso bagamba ebijjo ba disappointing nga abawagizi ne bagamba man naye kirungi at least bino ebimu mbitegedde enkyali nga I've just started era nebaza mukama n'ebiseera bya lockdown bino mtegedde bingi. So mwebaza nti at least kati ensobi zino terezebwa tudde mutukube endongo entuufu. John Black. Yes. Mu statement zoyogedde ogambye toyina access to bank accounts mbadde mu saving a cent collective money
got from all the events era kyawulirwako ne mu mpapula ne ku social media of course plus in the corridors circulating nti mwalina account joint account ng'etwalibwa abantu basatu gwe ne bali abaami ababiri baganda bo batuuka batya okujja kwa joint account yeno okuba nti okyalina access to the money and finding out how the account operates. Ibra ekisookera ddala saala kwogera bwe but mba nasoma sinze yasoma okugenda ewala ennyo akoma mwesifo nakoma mwesifo kati Ibra ekiriwo nti ebiseera ebisinga waliwo okubeera desperate nengamba nti Ibra kati geze nga tonatuuka wano wooli nengamba Ibra omanyi okupresentinga ngenda kukuteeka mu ssente but ogenda signing wano ojja kukola kino na kino tukole TV because you want to be seen oyagala obeere famous oyagala omanyi waliwo ebintu byeweerabira ate nga bijja ku affectinga mu maaso. First of all, these were my real guys. They're like brothers to me. Before they helped me, I helped them. Twatandika nga tukyali kati nga ndabira ddala like oli Ibra ndi muganda wo ndi mukuyamba ngamba Ibra kati nkusasulidde video ninga man thanks ninga nayo yiyayo nange nga importa wensitula emigugu mu Azaamu biki nange nditayo kensobodde oba emba sirese ne punks zenju olayo ku bugoye like fena mission yeri emu kubeera bakabi okitegere then akaseera ne katuuka nga tutandise okuba ku buvuluvulu Ibra nga maze okuyamba ebyo byonna nkutesemu ku ssente niyo ngamba kati njagala osidinga wano ningamba naye kulaki mba nsayininga wano nga sisobola kutegeera byensayininga kye bigenda tutegeeza okay nsobola okusoma bulungi but sometimes okuinterpreting ekigambo so kisoma nti kino ekigambo bwe kitu but interpreting it kitegeeza ki era kuba babireeta nimbagamba manyi binigamba sibitegeera but I think I need a lawyer kigambo kye bayogera ndowooza nange kyandinyiiziza mbe kuba waliwo eyakingamba because nabagamba I need a lawyer nibagamba kubanga lyonna lyetukuyambye totwesiga lawyer waki okitegeera ningamba kyo kitufa abasajja banzigye wala let me just sign kwa bayomba let me just sign obutaba disappointing because era waliwo bingi binalimbagalamu because nali sinnatuuka era paka sinnatuuka so ningamba kansigning omusajja kyayogedde ambeeredde wannyambye kubanga buli womugambako yagamba abali mukuwa amagezi kinenga sometimes aba tolina kyakkola so noteekako omukono yes nensayininga nga percentage empapula bibiri percentage nga oli afunaana n'omulala afunaana nga nze nfuna 2 omuyimbi nenga naye kulwaki nze nimufuna 20%. Sebo kati otandise olowooza okikubye biki manyi batukwatira nnyo mu ebyo ebigundi abayimbi muli bazibu abayimbi muli biki naye naffe abayimbi tuyita mu buzibu tuyita mu buzibu naye lwakubanga abantu abasinga ebiseera ebisinga balowooza abayimbi bo tebakola balowooza bamanager be bakola naye ba teamwork manager alina okolagana n'omuyimbi n'omuyimbi alina okolagana ne manager agegaluma ennyama so nengamba Ibra kansayininga kati ebintu ebimu ku bintu nga tugenda kugulawo bank account eya company kyali nze tebansanga ku street nti bansanze bansayininze no we are brothers we are friends nga bakyali because naba meeting bagenda ku campus bakitegera bagenda soma ne basoma ne bamalako emyaka 3 nga tukyakwatagana then naye we na viro anti wange ne mbagamba man I need help biki bagamba tujja kuyako nakatono ketusobodde so kandi bagamba kati kuguliro ne back account naye kebere mu Black Magic because nali manyi ti Black Magic nange ndi Black Magic they also Black Magic fa basatu era nga kyemanyi nti tuba tusayininga omuyimbi kati geze nga tuna signing omuyimbi tusayinize gundi kitegeza naye fenna tuli ba boss okitegeera kubanga record label yaffe kivola olawa ne Black Magic Films yes naye kati byebyo kati nga ne banka sijina access naye nga tewo obuuza like omuntu ombuuza kiki ekiri mu banka nga tasobola kugamba like kubanga enabuuzaako baga kulaki oba n'omululu kati ekyo buli wayogeranga ku ssente nga bagamba bate bagamba olina omululu kulaki obuliriza ku ssente kulaki okola biki totwesiga tetwakuyamba okitegeera ebintu bali mukozesa ekyo ekintu so kati nze Ibra nengamba naye ngenze eggulu ngenze Arua ndi mu strugglinga siganye mwanyamba yes they helped me naye omuntu obanga bamuyamba nga ye toli mumuwe respect yeetaka because at least kati ndese ssente nzikubyewo ku meza nimunga muzitutte mu banka okay muzitutte mu banka but ssente meka eziriyo I want to know because I'm also working
I also have responsibilities. My mom is always watching me on TV. Baganda bange bandaba. Sijja bakubira simu bagaye amazima nkola naye. Man. Sirina sente. Bali mukula boli mukube ebivulu ebyamaanyi. Sigamba ati mbadde sifuna sente. Mbadde nfuna sente. Naera sente like obutali bwesimbu kubanga kati muntu abanga awulira akwagaliza kulwachi abako akujja kuba signatory mu banka nga tokyasobola ku accessinga banka emubanga muri team work omubanga muri team work kulwachi ku bank account tobeerako na access omubanga muri team work kulwachi oli yewana n'oli anagwe newe wabiri kitegeera omubanga muri team work kulwachi obanzigulira kuba bino ebintu Facebook bena beba binzigulirawo when we are just started mpaka katugulirawo ne Facebook tugulirawo ne gundi naline eyange but bo ne banzigulirawo ne baji boosting obo bitegeera eriyo ne bagifisa so yahawe batimu akulaki omuyimbi tokwata bintu bino bimuwa nabeera nabyo nga yabyerwaningira John abatula abalegadde okumanya ebitundu byo 2 ku buli 100 omugabo gwo gw'ebitundu 2 ku buli 100 mu kudissolvinga company yamwe ya Black Magic Records okulaba nti o moving on nabo ba moving on okutandika obulamu bupya did you get your share of the 20%? Actually I didn't get anything. Ekyaliwo Ibrahim nga waliwo Oluganda siganyi bino byonna byakuwandiika bya mpapula biki but waliwo Oluganda lwenali saagala luggwerewo ddala naye simanyi oba lukyaliwo because twatuukako ne bamateeka but ne basigala nga bakyekuluntazana like nga baganidde ebintu zere ngamba bino ebintu bakola bukozi nazaalibwa nga sirina kyennina okitegeera Ibra. Thank you. Kati ne ngamba nze sawa zino kyengenda okukola ne mbalekera bye mbalekera nengenda bino byennina ntandika obulamu ng'omuntu. Kakati abatula abalagadde okumanya mu mbeera eriwo olunaku olwaleero abaami abo I guess so mwabuukinga ku bivvulu ebitasobodde kubeerawo olwa lockdown. Ekyo kyembadde njagala ombuuze kubanga biri badde bintamye n'okuntako. I love that. So mwabuukinga ebivvulu ne mufuna deposit. Yes. Mu Luganda bakiyita aliboni. Yeah. Ne babawaayo koka aliboni. Aliboni eyo gye baabawa olwaleero n'ebivvulu ebiriddamu ng'ensi ezzeemu okutambula eri mu cooperatinga bulungi. Yes. Abaami bano bakyalinayo koka share kaabwe ku percentage gye mwali mwabuukinga ku balance yasigalayo. Bandibadde nako okusinziirako eri meeting gye twali tusoose okukola because when we met with the lawyers ebimu ku bye bansaba nti John tugenda kuwa channels zonna social media platforms zonna naye naffe kale ensobi zibaawo naye naffe kyetwagala bayogeranga abantu nti naffe kyetwagala kubanga tetulina kyetufuna kati sikubiri ebivulu ebyabuukingibwa tufuneyo ka percentage kati biringa bivulu 10 katugeze biringa bivulu 10 ekitegeeza kati buli kivulu embanga manjayo katugeze ali ebivulu ebimu katigeze manjayo bukadde bubiri balance kitegeeza akakadde kaabwe kakadde kange 50%. Remember kati nina team jeni mkola nayo ndina okusasula driver n'okusasula DJ n'okusasula badansa n'okugula amafuta okitegeera naye bibyo nasabifaako ne bagamba no problem mujafunako eyo gundi 50. Yes naye nakanya kati ngane kuzineza streams ngena banko percentage ngalo percentage bagenda ofuna kati ebyajjawo ebyo byonna bye bakomawo because they sent their lawyer actually ne lawyer yamala n'abikola lawyer wabe n'agamba n'abalenzi bannemye otegeera n'abata they had to get another lawyer oli n'abata kwa liro go basindika bamuga nga tumaze okukanya nabo lawyer bakanyiza abantu bakira nti baffe bakirizaganyizza kati olunaku lwe baali balina okujja ne tusalinga ko ebintu bakoma ku cafe Javas ne bagamba tetukyagala kulaba kyala kwogera naawe oba yagala ofuna ebintu byo tusasule 50 million olulimi ne lukyukaawo. Okay. Kati sawa zino already kati waliwo na surrenderingze because sawa zino Ibra choino manyeni YouTube channel yange ebadde na telefone oweza abantu 10,000 funa award ngazolaba abayimbi abalaze bafuniza YouTube. Yes, ekyo kiba kyamaanyi nnyo. Baka millions bafuna ba Eddie Kenzo ba Good Life Masaka Kids ba Spice Diana bani nanga award mbadde ngenda gifuna kiba kyamaanyi nnyo nange nefuna akaward nge ya YouTube through your sweat. Yes. Kwa abantu babadde bansupportinga but oli wabaji tutte kitegeeza yalooza ajja ndooza omuntu abalooza ye ajja gifunamu
era yo bagitraining ngamba kati now I have to move on kateri abanja munne batute YouTube nagudde YouTube yange empya era abantu kyenso bagamba bambi abagizi bange bonna namunasinye bino ebibaddewo man obulamu si bwangu ate fenna ebizibu bisanga musajja ate woko mufuna ebizibu okoma n'okufuuka omusajja ow'amaanyi so byonna bibaawo twabirabanga ne mula ready and wizo besika miguwa gundi bibaddewo man naye sometimes temunenya bayimbi sometimes omimbi oli aso okusanga like nagamba ngena kukolera buli kintu nga gwe tojja mu amateeka ago mwe embeera embi gye oli mungu olina okusooka n'oguma oli nakola kyayagala sometimes tuba ne gundi tuba ne nnyonta eyokufuuka ekyo naffe tulabibweko naye ebizibu bingi bye tusanga naye Ibra byonna birina kyebiri bibaawo era ne baza ne baganda bange abo kuba mbaagala nnyo bambeereddewo bandaze ekkubo yadde ebikolebwa nze sibalinaako obuzibu era mbaagaliza mirembe. Okay, lastly nga tutuuse ku nkomerero ya interview yaffe eno abatula balegadde okumanya mu mbeera eriwo olunaku olwaleero singa nga abantu baba bagadde to work with you any company corporate organization single-handedly individuals ne abantu all categories of people who want to bring business on table social media ku Facebook okwesa manya ki ku Instagram okwesa manya ki ku Twitter okwesa manya ki then ne YouTube empya bagiyita batya kati anse egenda kubeeremu sikira ddala mbebaza bambeereddewo buli mu mbeera yes munfudde ow'amaanyi nebaza corporate companies nazo ne supporting John Black yes nga Tidal okitegeera MTN Tidal Airtel Telecom companies Africa Oman muna muli b'amaanyi Pepsi mbadde brand ambassador Pepsi emirundi ebiri ban supporting nze ne ku kibulu kyange ban sponsoring so big up to everyone yani ati answer jobuza social media buli kintu social media za enkadde zonna zikyaliwo tezakyusibwa zikyaliwo era kweni mugezaako pocho kujjako YouTube ne kati answer jengendo bwa nti naguddewo website www.johnblack.com ogenda ku website yange ojja kusangako ebintu byonna social media gwe abayagala okunfollow ngoba ku Facebook wa byonna ojja bisangako YouTube channel yange empya ojja bisangako gwayagala bookinga YouTube channel John Black Music yes John Black Music then Black with the Q yes John Black with BLAQ then music then yenna abayagala okukola booking era emails kwezirioko just genda ku website bajja kuba baku directinga so nakiteesewo just okwanguyizaamu kuba kyusa mu kubirina okukolebwa like brand erina okukola yadde embeera ki but twetaaga abantu ate abantu be batutuusiza we tuli so ogenda ku website yange bino ojja bisanga www.johnblack.com byonna byoyagala oba booking byonna bijja bbeerako oba interview byonna ojja bisangako ojja kubanga ontuukirira kakati waliwo ekibuuzo abantu kye bapoozinga ne bagamba nti n'okugereesa nti omuyimbi bw'ayawukana ne management emuleese it is hard for them to stand first of all I'm already standing ate bagamba what doesn't kill you makes you stronger yeah it makes you stronger ate ebizibu bisanga musajja nze nali saagala nnyo kwawukana n'abaganda bange bano cause tuvudde wala ne sometimes embeera y'ensi baganda bange si nnyangu banga nzikirayo interview gye naliko ne present omu ne mugamba no kyekisoboka at least mbeera mu bisolovinga but waliwo ekituuka ng'olina protectinga brand because nze Ibra nze sikyasobola kuddayo mu bikampani me nali nkola bannange banandaba batya be nalekayo nga basitula emigugu nengenda nenfuukako omuyimbi ow'ettutumu nenkola ku ssente ate nenkomawo tuletikke nabo emigugu so sometimes olina okubeerako rude olina okubeera tough in order to get what you want sometimes abantu balowooza nti ono omwana muto nti ono fresh kid muto ye kyayagala just ayagala mugati ayagala nkoko neerabira nti fresh kid naye alina responsibilities right now fresh kid nga omulaba takyasobola kudda ku street gye yali bajja kugamba ssente zaddawa kyova olaba sometimes tata fresh kid aba alina okubeera rude n'agamba no I want my son to be like this do this for my son if you can't you move because waliwo obulamu mutabani we bwe yeeteekamu batajja kusobola kwejjamu kyova olaba saa zino olina omenga sure nti protecting a brand yo you have to invest wisely okwewala downfall nga buli omu akusekerera because ne wagamba bugambi nti ogudde there is a way it touches you like psychologically n'owulira nga era obalaba bayomba abayimbi so ebintu ebimu byenjagala okwewala at least I'm
trying to protect my brand because nkyali muto nnyo saagala kusekererwa paka lwendi. What are you going to miss about those guys? Singenda oba misingako babadde fane. Babadde fane tubadde tukuba olwali singa saa zino tusanze wano tuli mu kuzannya game. Yes, ngenda misinga olwo oluganda olutuufu tubadde ba Luganda. Chovola anagamba waliwo byenstaagala bikome like waliwo gyenstaagala bituuke waliwo oluganda olina osigalawo olwo lwaliwo nga ne music tannajja. Chovola anagamba no aba tutte bino ngeri nyingi gye nandiyiseemu bifuna kiriza naye nagamba no kuba options zaaliwo naye nga zino option ya kambire kensigaza oluganda so bengenda obba misinga they have been good friends good brothers bambeereddewo naye era tusobola okuddamu netulinkinya netunyumirwamu netukuba ku lwali basobola n'oleeta business ng'era promoter omulala n'aleeta business nagamba John n'ongamba okubanga nti bakuddukanya bakumanaginga tekikyasoboka but in case of anything in case they need my help still I can help. Lastly, akatalekeka, do you think there is cheating between managers and artists in Uganda? Yeah. Bayimbi bangi mubalaba bekuba makeup ne banyuma ne babigula ne batambula ne banyuma abayimbi abasajja mubalaba basireyinga bevuga mu motoka zitatu buli wamu chain ebifaananyi but ebizibu bingi nnyo ebiri emabega w'oyo omuyimbi. Abayimbi first of all abayimbi balinga basajja batono nnyo abava ne bagamba abakazi batuchunya naye abasajja bangi abachunyizibwa abakazi naye okubanga ensi emanyi nti abakazi bokka balina okuchunyizibwa era balina okulwaniriribwa naye abasajja bangi abachunyizibwa naye omanyi ku lwaki tebavaayo kubanga bajja swala. Thank you. Kati n'abo abayimbi Ibra bayimbi bangi abali mu itambu n'ebizibu era bayimbi bangi ababiyiseemu nga nange sinnabiyitamu naye abayimbi abasinga batyo swala bagamba kati kugina emyaka gye nnyimbidde ngenda vaayo ntya ngamba abantu kino kyekituufu okitegeera abamu ne bagamba kaŋŋume naye nze mu nsi muno singa kwagala ssanyu kubanga we naafa naaba ngenze at least njala nnyo nembeera free nembeera happy ekintu ekinstressinga nkita because we live once and we die forever. I know. Njagala kwebaza John Black obuvumu bwakozeseza to answer my questions. Njagala kwebaza obuvumu bwakozeseza nebaza ne Katonda akutaddemu that zeal n'obumalirivu n'obuvumu n'omutima okuba nti osobodde okuddamu ebibuuzo bino. It takes a strong heart to respond to such questions, more especially mu mbeera omuntu gy'aba ayiseemu. Njagala kwebaza Idris Lukwago, Chiza Clement ne Daniel Mugoya ne Tony Senabulya nebaze ne Katonda tusobozesa okubanga we make wonders every day. We are still standing out of the crowd. Tuli b'amaanyi olw'ekisa kya Katonda, tuli b'amaanyi olw'okwagala kwa Katonda, tuli b'amaanyi olw'enteekateeka ya Katonda, ate tuli b'amaanyi olwa ggwe asubscribinga, commentinga, sharinga, n'atuzaamu amaanyi n'atumotivatinga, n'atugaidinga wano ne wali. Njala kwebaza. Ibrahim Mukasa gemanya gange, nkutegeeza n'egyo sinzira okubanga otulaba nti weetuli okulaba nga to creating an impact to our society through positive media, positive reporting, positive journalism, objective journalism. Era nga mbagamba nti Omukama Katonda abakuume ababye musinga okwetaaga abagabirire akaddeko n'ebiseera byonna ubeere bulungi. Pazi Ibra n'akalala nga tonnasiiba katalekeka baguzi bange mbebaliza ddala mu mbeereddewo era saa zino nafulumiza n'akayimba bakayita Lubiri It's a Love Song. Agenda katya, let's go. Amise tuula ndowooza byenkugamba era ndowooza oba nkusonseka akanamba naye ntiddemu abakutuukako bangi bava mu mawanga kati nze kasada waabwe baba naye nga wompa omukisa nja gukozesa ogw'omukisa anyabo wompa omukisa nja kulaga lava amazima wulida nze nvira jinja nedda baba sirweza naye nsaba butuuze mu lubiriro wano mu lubiriro wano
mwenfunire mirembe banange mbagala nyira akayimba ko mugende ku YouTube channel yange mpe bakayita lubiri mukanyumirwe musubscribe ku YouTube channel yange musharinge then nekira oyo yena inzo okufuna mu obuzibu nga like katugeze ba promoter ngo nonyeza gwengo olemereddwa so kuita MC Ibra obo mumanyi aso kuntu sako netwogera netubimaliriza binna tenga mbagala nnyo mukama bankumire era big up to my former management nabo mukama bankumire I wish you well aya basi. Alright, so itawe Ibrahim Mukasa Gemanyaga ntitugenda kubanga tusuka wano mbagaliza birungi byerere. Stay blessed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mubere bulungi mwera.